Bobango olimuvuuka eno message yiyo togiyitako. Njagala nkuwa obuntu buno bwe weetaaga mu nsi yonna ko neowuliba kati abakusabira essaala abakulimbalimba bonna bonna bajja kulimba ojja kwekuuta ekizigo naye bwoba tolina bino bintu byenjogerako. Obulamu ensekenda kukaluubiriza gye bujja. Vidiyo eno njagala ogitereke neewaliita emyaka 10 ojja gijjayo ogiraba ogamba omusajja yayogera point. Ekisookera ddala weetaaga okubayo ekintu kye bayita omusingo oba kolatero. Obugagga bwo oba obulamu bwo bonna bonna kolererayo ekintu ekikalu ky'oyina nga kiyimiridde wali nga ekyo bw'okiwaayo basobola okuwamu ssente ezigwa mu net worth gy'oyagala nti miliyoni 5 nyina ekizimbe kyange kikyo kiri mu bukadde 10 bwe mmanjagala miliyoni 5 za mangu nzifuna weetaagayo ekintu ekikalu. Abantu bangi batukogenda e Bulaaya amala kutunda ate ennyumba ye oyina agamba kapoloti kange kamala katunda singa tewakayina waali badde otunda ki. Engoye z'ogula ez'ebbeeyi na buli kimu tebigenda kutaasa ku lunaku lwe weetaaza obuyambi. Weetaaga okubaayo ekintu ekikalu ekiyina net worth y'essente z'oyagala ez'awamu nga bw'okisingayo bazikuweerayo. Eyo namba 1. Namba 2, tunuulyanga nnyo screen time y'essimu yo. Essimu zirina kye bayita screen time. Laba obudde bw'omala. Olunaku ng'omwaka gunaakulema otandika na kufiirwa ssaawa. Esawa nezigatta nezikola wiki, wiki nekola omwezi, omwezi negukola omwaka. Oje emyaka ejo gyofiirwa obudde bw'omala ku simu gattako weebase ofiisi esawa mekezo okukola n'okumeditatinga ku bintu ebigenda okukyusa obulamu. Bw'oba obudde bwo ng'obumala mu komedi ensi togenda girawa mu katemba yekka bulaaza. Ensi togenda kulaba mu katemba yekka na bino ebiwala ebyeyagala biti. Ebyo byeyagala naye bigenda kutuuka enkyanga ku mapu tebikyaliko. Nga gosi gade nensi. Abavubuka abalungi bosi botunulira ku TikTok. Bagenda tuka ekiseera nga bayigudde mbugubugu. Abamu nga nensi bakubye. Nga kisigazza gwe nensi. Bana bala bona bona be mutunulira teri mukazi wa kabi. Asobola kuzaalayo baana 5. Nasigala nga akyagwira nya abasajja. Ku 10 kuliko 5 abasobola kikola. Kati bumbujja ngobera mu bintu biri ngomanye tebira kye bigattako. Namba 3. Ndaga otunuulira nnyo ekintu kya famire. Buvunaanyizibwa bwo okukola famire yo n'okubategeka waawe bagenda okubeera si buvunaanyizibwa bwa mukadde wo. Nnyoko ne kitaawo we bali nabo tebaasikirawo busikizi. 90% bonna baagulawo buguzi. Lwana nnyo mu buvubuka bwo onoonye ekintu ky'oteekawo famire yo ky'enaalya. Teri gw'ogenda sumbuwa ng'okaddiye. Nsaasira nnyo omuwala alimu wakati w'emyaka 2 and above afuna olubuto n'alujjamu. Weebale nnyo mukwano naye gwe nga nnyoko wakkubira n'omuyambayo oba maama wo omuweerezayo gw'oli ku kyegwe okolerera maama wo gwani agenda okukolerera ng'omwana omusudde mu ttooyi. Bantu bangi abageraageranya obulamu tebabwetegekera teweepikira ssente mbojja kubeera awo simanyambuka ninde mmale okuweza emyaka bwegitikola ebintu wekijjidde w'ogenda nakyo kubanga teri garanti ya ssente nti ojja kubeera nazo forever. Osobola ozifuna tudde enkya nezigaana. Osobola okubeera ng'ofumbiddwa omusajja mugagga n'afiira mu accident n'osigala wekka n'olubuto kati oba ali olinda bagagga moving on n'obulamu sigwe Katonda. Ekirala omuvubuka ategeera ku guno omulembe weetaaga okukola buli lunaku ate weetaaga okusavinga weetaaga okutoolako ku buli ky'ofunye buli lunaku towards investment. Omwavu tasavinga. Omuntu omwavu bw'oba okyali mu mbeera nga bw'otakoze tolya. Bw'oba okyali mu mbeera nga tosobola kwebaka ne basigala nga bayingiza ssente zo nga z'olina ku banka ze ziriwo paka lw'okomawo. Oli mwavu munnange zukka tukole. Weetaaga okukola buli lunaku okusobola okusasininga embeera. Ekirala kola work to retire. Kola ng'omanyi nti ojja kutuuka ekiseera owummule. Muleke kufiira ku mirimu nga balubu. Kola ng'omanyi ojja kuwummula teekateeka obulamu ng'obudde bukyali. Kola ebyamaanyi ng'obudde bukyali okyakale nga tukyalina maanyi nnyo ate nga tewali nnyo bikwetaagisa. Tekirina kye kikuggyako ku myaka 5 mu 5 ogenda wali n'okyakala naye ng'abaana bakukolera ssente n'ogendako e Dubai n'olambula n'ogendako wa n'okukyakala ku myaka ate w'olina amaanyi bw'ona akaddiwa lw'ogenda okuyiiya. Lasire nga nfundikira. Abantu abakusinga ku maanyi abakusinga obuyinza nga bakusinga n'ekitiibwa soko bawe ku kitiibwa. Amavivi tegaggwerera nga mumbwa naggamba dda. Abantu abakusingako ekitiibwa kitandika naawe akigaba.
joko mochigabira abantu nawe jiko mokudira embera jogendo kweisa mutude esoro kubanga oina bolagako no bulamu obujja maso genda kubera bwomu atenge ensekuba bwogu bera bulonje.